Omwami jeno salim sare akandu na ho mikwano jange baganda bange banyina se abebitibwa yonaje muri amawulire genfuna okuva mu dwaliro omukuru ono mwe bamukwese amawulire genfuna nimuchitagadde bulungi nti abakuru baka mutema nti kansa we gwaina stage yasajjuka. Era chemufamula ba ebifana njibye musembye yo kulabe mabega. Nga koga agwa wo. Abadeta koga lwa bizibu. Aa, lwa kwera likirira. Nga yera likiri agamba. Kandu Felix Kaweesi era musange nange. Agambe ambuze namwe mufa. Abadeta yera likirira. Lwa kugamba. Inti abana bagete basoma. Yera lijaga masipili ya nchitoru wanga. Katina heji alaga nange jengenda. Wabula mbuna bubinyo. Kakati mikwano jange. Bakade bange. Omfunya akasimu droni yange. Umayi droni situste kabuli wamu. Nengamba katongoli. Omukuru jeno sari musari. Akandu na ho. Muganda wa Yoweri Kaguta Museveni, half brother. Tumazo kufuna reporter. Ebi mkuatako. Nebi genda maso. Eranja gala muli nisebulonji. Gasoke na wange. Omusajia ebienda miwate migende na mweru. Omusajia chikoche ya guwa ekapeka. Embera jiarimu ya Allah ngogamba Allah julula. Ngogamba Allah julula. Allah ludeo. Neka akati. Aba sister bebu anda. Aba sister be gogonya. Sapule munyweze. Kubanga ngeenda kusature embera. Ntandi sebwenti. Julius Katongole mumira sanafu. Nasembyo kuweleza meseji. Nga nkubuli de nti omukuru baka mutemye nti stage ya kansa obulwadde obumuluma eri waggulu. Mukwano gwange Julius Katongole mumira nsanafu njagala ate okuwa agaka gwagwo kubanga gano ge matuufu agava mu nsonda ezeesigika njagala ogabuulira ensi kubanga nkwagala nnyo ntandise bwenti. Abakulu n'abakukunavu abenjawulo bayitiddwa mukubirire mu ddwaliro omukulu Jeno Salim Sare akandu naho gyakuumiddwa nga baagala boogere ku nsonga engeri omukulu gyagenda okujjanjabibwamu ne bigaana. Abakulu ne bayolekera ku ddwaliro omuli abakyala abaana n'abafamire. Bwe batuuse ku ddwaliro ne babategeeza nti omukulu embeera gy'alimu si nnungi. Batuuse ku lunaku olwokubiri ekiro ssaawa zaabadde 5. Ne babagamba omukulu embeera ye ekaabya era ebuza nakabululu. Munnange bano ne batya nnyo. Bangi ne bagamba twali mulabyeko oba ne twogerako naye. Naye ekyasinze okwewuunyisa omu kwa famire kwa baita nseire. Yabadde agenze chirula okutegeka emikolo eja MK uba mwite mwozi. Nibamu kubida waka simu, nibamu gamba. Omukulu waze nguru walocha abadde ayagala okukugamba. Nagamba chichi mukulu chigo yogerako nti Jeno Salim Sare akandu na ho. Era omukulu ono na ye yasaziza tiketi bunambiro. Okulaba nga ayolekera mu ddwaliro omukulu lyalimu. Naye olunaku olukeseza olwokusatu bino bye biguddewo era ensi byenjagala etegerere ddala bulungi.
Nsaba owe meme tono ove ku video kubanga wengenda wagenda kubera o kujiruma o kujinuna no jikombako. Omukombi wayo video eno walivudde kubanga baganda bangi kansa aluma. Kansa ya tuwalo ulanya mubade mwela bide. Kansa ulanya bobalo weza balungi mkutabula akatua na ya ataka fetuka isa musigala. Akafe tukaisa eri musigala. Akafe tukaisa musigala. Akatwa tukaisa musigala. Kati gori mukufuweta eno wekali amaugwe. Amaugwe wekagenda. Eno emimiro. Baganda bange bana abasajja obalaba. Mumbaleke. Bana abasajja batulugunyisa bana Uganda. Babi egwanga lino nebefula buli kimu kakati. Bajja kakasa. Era njo kutegeza Kiddu Henry. Mukwano gwange bino sibya kusaga. Era ifame kajo samu kutesa. Mumuleke. Waloza lwaki yasaba okumula kubaka wa parliament. Naleta muwalawe. Waloza lwaki samu kutesa. Museventi ya mwongera kwa minister. Waloza chi. Waloza tewali wa watali wa waka wa parliament. Samu kutesa na ye. Drone ya gamba tena gongenda gaba wa. Kati gwawe na kugamba. Inti aliku vidi yenu katonda wabajaja fete yeba se. Abajulisi wa Uganda tebeba se. Bakade wafewa she nuhu muzata batete beba se. Wetula gawa genda kuwera okombe sowani okujinuna okujinyu mungu za. Kati gwe munda Uganda abadawe demwe subi. Kwa salimu salomu manyi. Salimu salomu manyi. Salimu salomu manyi. Ewajita mumira sanafu. Katonda wabana kuteye baka. Abasajja batubye. Abasajja batuse. Nemututu samu mbera we mulu ala netusanyuka. Tugama mukama ita. Mukama ita. Abana bali makomera mubasibye. Basajja mamuli babi. Basajja mamutwalanga bisolo. Basajja mamuloza fete tutegera.